Abaagalwa abalungi amannya bampita Yekolera Itongwa. Musiibye mutya baganda bange ne bannyinaze kansuubire nti embeera ebatwala malidaadi saana alhamdulillah. Naffe gye tuli muzeeddunda akyakuumye ddala bulungi nnyo. Otherwise muli mutya baganda bange abawangaalira Abu Dhabi, Ajasani Wampumba African Restaurant, mwannyinaze Omumbejja Nasuuna ali awo mu Abu Dhabi bamuyita maama Abu Dhabi, abawangaalira mu ggwanga erya Kata, abawangaalira mu ggwanga lya Bahrain, abawangaalira mu ggwanga erya Saudi Arabia, abawangaalira ku Semazinga Asia, abawangaalira ku Semazinga America, abawangaalira ku Semazinga Europe wepo, n'abo abawangaalira mu Semazinga Africa gattako, abawangaalira kuno okwaffe okwabo bwe Nareso Aisha Yegwaso Seisa Yegwo okubiri Seruyange Ricky Mugambe Lawrence ogwange gwakuna menna kyembalira Yoweri Kaguta Museveni ne babbi banne obagattako banyonyonsi banne bwepo n'abatemu ogwamwe gwakunyambako kuntambulizaako bubaka butuuke ku buli munnayuganda ali eyo kubanga bannayuganda bangi nnyo batasobola ku accessinga internet, naye ng'ate ebigambo bino singa obiteeka mu mutwe oba naawe n'ogera n'obimunnyonnyola oba osanga kikyusa bingi nnyo ne twesanga ng'obuweereza bwaffe tebukomawo wokka awatuuka internet wabula nga butuukira ddala mu buli nsonda y'ensi n'ow'omukyalo n'abumanya as long as munnayuganda. Yenze Yekolera Itongwa musiibye mutya baganda bange ne bannyinaze once again sharing a video ndowooza tutandike eno live bagita eyampumba anjasi mwenyamu nno bweti ate ne kibaluma nnyo tokka twagalako katta ate kamwenya tokka twagalako kumanyi bo bano abasajja balina enkola baagala tuteeka mu maziga leero n'enkya neruli ate era batuteeke mu fiya tubeere n'akatengo ak'enjawulo naye nga njagala obbategeezaako nti kikafuuwe. Otherwise nga sinnagenda wala kansooke neebaze mukulu wange Alozias Matovu Junior eyakolanga ku Baba FM b'omusajja aludde mu entertainment industry era munnankyukakyuka munnaffe nga mu bbanga linawangaalira mu ggwanga erya Canada bwe navaayo nga nkoze ne bizonto comedy ne nsaba oba nendaga obwetaavu ne ŋŋamba bannange mbasaba abannankyukakyuka bannange naddala abagoberezi bange nti Jakana Nadduli takyasobola kulya mmere. Jakana Nadduli essaawa eno emmere ye erina kubeera duwa. Ne mbasaba nti ku duwa ye ey'amakumi-40 ffe nga ffe bannankyukakyuka bepo n'abaagala Yekolera Itongwa mbadde mbasaba tusondewo kilo z'omuceere 3 ezinaakola mu dduwa ya Jakana Nadduli tusiime obuweereza bwe ate nange kindagire ddala nti ne bwe ndiba nfudde nga ngenze mu ntaana temugenda kunneerabira mangu ago mulinkolera edduwa yange ey'amakumi-40. So okuba lwena kitegeera nti emmere y'omufu ebeera dduwa ate Jakana Nadduli takyasobola kulya yadde ekitole ky'emmere tiluli mwamuweerezanga kasente mwamukoleranga kino adde nsaba tumukolere ekisembayo kyakumukolera dduwa ey'amakumi-40 era ne mbasaba tusondewo kilo z'omuceere 300. Munnange olunaku olw'eggulo mukulu wange Alozias Matovu Junior era nga munnankyukakyuka wangaalira mu ggwanga erya Canada eyakola wano mu mawulire ebbanga eddene eyakola mu bayimbi ebbanga eddene yampeereza kilo 5 ez'omuceere ku kilo 300 zetunoonya. Alozias Matovu Junior nkwebaza nnyo nkweyanze. Waliwo mwannyinaze atayagala kumwatuukiriza mannya atayagala adde okwatuukiriza ensi gy'alimu amannya naye yampeereza kilo 5 era wenjogerera nina kilo 10 ku dduwa ya Jakana Nadduli ey'amakumi-40 kakati mbuzaayo kilo wazindaba 2 wano nno wensabira buli munnankyukakyuka asiima byenkola eyasiima emirimu gya mukulu wange omugenzi Kati Sulaiman Jakana Nadduli naawe okontributingeko ne kyonna ky'onoosobola kalube 10 kasibe 15 kabibe 5 azirongazi zitutuusa ku lugendo lwaffe olw'okuweza kilo wazindaba eby'okukola ku dduwa ya muganda waffe era mulwanyi munnaffe Jakana Nadduli ebirala bali byekolerako ne naffe tuligamba nti boogezi banne oba abakola omulimu gw'abadde akola ku lw'eggwanga nabo bamusiimye nnyo era edduwa ye be bagitaddeko omuceere ogugabuliddwa wano. So mbasaba
tubuzaayo kilo 2. Muganda Ngalosius Matovu Junior yampeereza kilo 5. Waliwo mwannyinaze yampeereza kilo 5. Ze kilo 10 ze tulinawo tubuzaayo kilo Wazindaba. Ebya wensabira konna koolina kantere ku nnamba yange ey'essimu 0701 748828 0704 748 28 njiddamu gumu 0704 748 ereeta Abdul Kikomeko. Comrade agambye nti comrade banaalya kutalimba tweyamye okuwaayo muceere gwokka ekyenva bajja kikolako era abalwanyi abalala naye nga ffe wano ku Yekolera official n'abagobereza abawagira Yekolera abaagala Yekolera abasiimye Yekolera n'abasiima Jakana Nadduli nze neeyamye nti nja kusonda kilo 3 era essaawa eno ninako kilo 10 tubuzaayo kilo Wazindaba 2 wano nno wensabira buli alina koolina kantereko omuceere ogwo gujja kutuuka kwa Abdul Nadduli mu kamera ebyange mubimanyi byawe erufu mbikola misana n'ensi etunula mbikola lunye ng'omusezi agula essowaani otherwise RIP muganda waffe Jakana Nadduli walimu olubimbi lwo weewaawo tewaluggusa naffe katukwate enkumbi nkukakasa tujja kusobola okulumaliriza. Yenze Yekolera Itongwa mukulu wange Jaliru Katta omwana wa taata nsanyuse ennyo okuwulizaako n'okulengerako nga kwoli ku vidiyo eno. Yenze Yekolera Itongwa ndowooza tutandikire wano. Byonna ebigenda mu maaso mubiraba. Muganda wange Dr. Ahebwa Roger owa the Flashlight Channel wewamu kujentera okuweerereza yakubiddwa bubi nnyo naye nga bamulanga kintu tolina musango neffe tukwagalako ekintu kimu tutuuse ewali Yekolera Itongwa tumwagala mulamu oba mufu. So nsooka okukwebazaako akensuso weebala okubeera ne mimizi Dr. Ahebwa owa the Flashlight Channel era mbakubiriza nti mugende musubscribinge ku the Flashlight Channel. Muganda wange ekyo kye bayita okubeera omulwanyi abeera n'emmizi era wandaze nti mu butuufu osobola okufa olw'okubanga Uganda kubanga bw'ofa olw'okubanze oba tofudde lwakubanze kubanze tonjagala nabagamba nze teri muntu anjagala z'abantu baagala services zinvamu kubanga ndi nte teri muntu ayagala nte omuntu ekimwagaze nte kumuwa mata so weebale kusalawo waakiri wabakutta bakutte naye nga savings ensi yo Uganda nga bakuttidde ku ggwanga lye bayita Uganda. So omwami Yoweri Kaguta Museveni bino byonna byakola bikwoleka lunye nti essaawa eno ali mu nnaku ze ezisembayo era anoonya omuntu yenna anaamugwa mu buufu afe naye bafe babiri. Museveni essaawa eno nabanyumizaako ku lugero luli mu Bayibuli omwo Kabaka Sulaimaani abakyala bwe bajja ababiri omulundi gumu gy'ali ne bamugamba titukaanira mwana ono agamba omwana wange we n'olingaga nti ono omwana wange kyokka onagawuwe. Kabaka Sulaimaani kyava akwata ekiso naga tumutememu buli omu atwaleko oludda lwe kyangu nnyo. Kabaka Sulaimaani ye musajja akyasinza obugezi mu byafaayo by'ensi. Omukyala omukyava agamba nti twakiri bamutememu tumugabane wakiri ffenna tumufiirwe omulala kyavaga temutta mwana wange wakiri ono munnange kamuleka amutwale. Kabaka Sulaimaani kyava agamba ekitegeeza omwana woono teri mukazi yakeera kusindika mwana ebisa ne bimuluma n'agamba omwana we nti afe mulwe maama kwata omwana wo. So kakati ne gavumenti ya Nakyema ya Yoweri Kaguta Museveni essaawa eno eringa egaffe nno oba tukiyiwe wabula sifanze essaawa eno ekintu kyali mu kukola bakiyita sifanze ekintu Museveni kyali mu kukola olwaleero bakiyita sifanze era mwenywezi basikayola etaani naye abanaafa tujja kufa abanaatuuka bajja kutuuka nkiddamu abanaafa tugenda kufa wabula abanaatuuka bo bagenda kutuuka mu Uganda empya. Nze nabagamba sinze Uganda ne bwenfiira wakati mu kununula Uganda as long as yo Uganda eriba etuuse ndira nnama emagombe nenneegolwa ne ngamba nti yes kasita Uganda etuuse kubanga Uganda eriba etuuse mwe muli baabaana bange
ate era mwe muli n'abantu bange ab'enjawulo. So obulamu bwange bwe bubanga bwe bumu ku bulinunula Uganda oba omusaayi gwange bwe guli kulukuta okwozaako Uganda ekijjankulire kye bayita Yoweri Kaguta Museveni ndi mwetegefu okubufiirwa nkiddamu ndi mwetegefu okufa as long as nfudde ku lwa Uganda as long as Uganda yo eriba esobodde okutuuka awo we twagala etuuke kubanga sinze Uganda nze ne bwe mbeera mu Uganda nga yo Uganda tennatebenkera kitegeeza sina mugaso so okufa kwange kuba kuleetera Uganda okutebenkera ndi more than ready nkiddamu ndi more than ready ewake ewaffe waliyo ebijja nkiddamu ewake ewaffe waliyo ebijja nkutumiddeko mukulu wange mumira nsanafu Katongole Julius nkwagala nnyo weebale kuzannya paati y'omwana wa taata ewake ewaffe okuva lwekiri nti waliyo ebijja kitegeeza ne lwendife ekyange si kyekigenda okusookayo temuntiisatiisa n'ekigambo kye bayita okufa nkiddamu temuddamu okuntiisatiisa n'ekigambo kye bayita okufa buli lunaku nze nasulanga ne jjajja mu kisenge naye nga buli ku makya akeera kutega radio Kyabassa naye ng'essaawa eyo emu emirambo gye babikiddemu tomooni sibala ng'essaawa eyo emu yokka nga togasseeko birango bijja binajja naye mu ssaawa eyo emu yokka ebirango by'okumakya Kagulu Mayanja bye yasomanga ng'ebafu be babikiddemu nga tobala kino nno kitegeeza ki nti abantu bafa bw'atyo okufa naye ng'ebigenda mu maaso mu Uganda ebikyamu obirabo manya siggwa abaasoose naye ekirungi oba ofiiridde ku lwa Uganda ate era manya siggwa abaasembyeyo weewalenga nnyo okufiira mu baka abasajja weewale nnyo okufiira mu kalogo kalenzi weewale nnyo okufiira mu bintu ebitaayambi waakiri fa ewammwe basonge ku kijja kyo nti ono yattibwa ku lw'eggwanga Uganda weewaawo siggwa jja okuba asose ku kijja naye ngakasa omulambo gwo gulyogerwako mu b'enjawulo nga ne wabaawo omuntu omulala afudde nga bazze okuziika oba waliwo abazze okusoma mmisa balisonga ti ono ye gundi yafa ku lwakino oli ye gundi yafa kawuka ka siriimu oli ye gundi baamuloga ettalo oli yayagala muka omusajja musajja munne n'amukuba eccupa oli yafiira mu bigodo bya mbizi ono ye Itongwa yattibwa eyali Nakyema lya Yoweri Kaguta Museveni era y'omu kuba asuula gavumenti ye waakiri ofanga n'ekitiibwa obeeranga n'ekitiibwa ku nsi kuno azim ofanga n'ekitiibwa erinnya lyo ne libeera n'ekitiibwa ku nsi kuno dani okubeera ku nsi kuno ng'oli mulambo ogutambula mwannyinaze Sarah Joy nsansi okukulaba mukwano waakiri ofanga naye ng'erinnya lyo lisigadde ddamu ate nga lya kitiibwa nnyo ku nsi kuno dani okubeera ku nsi kuno ng'oli mulambo ogutambula kambawo ekyokulabirako Nelson Mandela yafa naye erinnya lye likyali mu byafaayo by'ensi ate liribaawo ng'ery'ekitiibwa mwami Yoweri Kaguta Museveni mulamu naye erinnya lye oba ye kennyini ng'omuntu mulambo ogutambula ye ne Mandela ani asinga amaanyi ye ne Mandela ani asinga amaanyi so njagala okutegeeza mu bwenna abanneeyimbamu okunzita abaagala okundiscouraginga mbwolaba tukubye ono gwe tunakukwatako ate kigenda kuba kitya ewaffe mu kyalo ewaka waliyo ebijja nkumuliitu n'ewammwe eriyo ebijja nkumuliitu sinze nja okuba asoose okufa era ekijja kyange si kyekigenda okuggulawo ebijja by'ewaka ebijja gyebiri okufa kwange si kwe kugenda kuba kusoose mu lujja lwa kitange oba olwa jjajjange ate era si kwe kuba kugenda okusembayo buli lunaku nno nsaala babadde batakimanyi swala 5 sisaala kuwangaala nnyo ekinsaaza kugenda Magombe nga ku akawunti yange y'Emagombe waliyo akaliyo kitegeeza buli lunaku nejjukiza nti okufa gye kuli buli lunaku neeteekerateekera enfa yange
kakati nno baana ba maama mbadde njagala okubategeezaako basajja mmwe abatiisatiisa abantu kufa tteeka buli ekizaalibwa omukazi kirikala nga omuddo buli ekizaalibwa omukazi kirikala nga omuddo nkimanyidde ddala bulungi nti okuva lwe nnava mu lubuto lwa maama ekiba kiddako ebambaga yakufa ate era eyo ngisuubirira ddala bulungi kakati era njagala okuddamu okubajjukiza nti Yekolera Itongwa tatya kufa ate bwe neeyitanga genero mwe ne mbayita bakkulu temunyiganga kubanga mwe muntya nnyo ate nze sibatyamu yadde n'akatono njagala okubajjukiza muntya nnyo ate nze sibatyamu yadde n'akatono mwami Yoweri Kaguta Museveni kankubuulira ekigambo kino olinganga owa KCCA olinganga owa KCCA mulungi nnyo mu kwonoona ebizimbiddwa naye mukwasa omuyiko nti naawe zimbamu olinga yasoma kusaanyaawo naye nga ate yetamanyi kubumba oba kuzimba naye nga mu kwonoona ebizimbiddwa mwangu nnyo Yoweri Kaguta Museveni bw'oba wampumba jjo njese naye bw'oba omanyi tokolanga ku muntu ŋŋenda akompola nkiddamu bw'oba omanyi nti ggwe wampumba jangu njese naye bw'oba omanyi tobumbanga ku muntu ŋŋenda akompola ate sitembeka ndikewo obukuumi obw'enjawulo okuva ewa Ttonda oyo Mukama Katonda kati ntembaako nga weegendereza oba ggwe wampumba jangu onjase tomanyi yadde okuteeka ensuwa mu kyokero tomanyi wadde okuwumba ensuwa ogiteeke mu kyokero egume efuuka ensuwa etereka amazzi naye ate kyannaku munnange weesoma nkuwulira eyo teoli mulungi nnyo mu kubumbulula tomanyi kuweesa naye munnange oli mulungi nnyo mu kuweesulula nkiddamu ogusembayo ŋŋenda akompola neera nkiddamu ŋŋenda akompola otherwise bwe ndiba nga nze saddaaka ng'okufa kwange kwe kulina ossuula gavumenti yo ate era nomwekyo ndi more than ready bwe kiranga okufa kwange kwe kulina ossuula gavumenti yo ndi more than ready okufa ku lw'ensi yange leka kukwata lugalo lwo oluteeke emabega waggoonya goonya ejja kubojjogola kugambye Mukama alina ensonga lwaki wendi mu bulamu bw'enseera alina ensonga lwaki yanteekawo bw'oba oyagala okulwana naye dayirekiti nkwataako ojja kuba ogaludde omukono gwo ng'ogutadde ku Katonda kubanga bw'okeera ku makya n'ojja n'ekiggo oyase ebibye by'otaawumba oba ogudde olutalo olw'amaanyi ku mubumbi waabyo kakati naawe Yoweri Kaguta Museveni bw'oba owulira oyagala kwamuka ekikuwujja nkwataako bw'oba owulira onoonya olutalo n'Omukama Katonda deyami kyannaku nti omusajja omukulu yali badde akolerera enfaayi tajja wange gwe twakaziika jjoozi yeerekerezanga ebintu byonna nze kati nkolerera kufa nkuze kyokka nga ate yali tannatuuka myaka gya Museveni naye nga kati nkuze nteekateeka ntaana yange nteekateeka ŋŋenda yange sharinga vidiyo gwe yakatwegattako ng'aggamba nti kati nkuze nkolerera kufa tunuulira ono akuze n'okusinga jjajja wange kateekateeka nfaaye awulira ensi ekyamumalamu naye ensi bw'oba tonnagikutira ku myaka egyo nga n'amakoola ogalidde n'ogamalako ng'olinga akasaanyi oligikkuta ddi kyekibuuzo Museveni ensi eno ogiridde n'amakoola n'ogamalako osuubira kugikkuta ddi bw'oba tonnagikkuta Museveni mu budde buno nga tonnakkuta nsi opulaninga kugikkuta ddi olaba nti twalina ekivubuka mu kyalo baakiyitanga Kayanja nga kirya ng'era ewaka we wabaawo edduwa kigamba kakubye ŋŋenda kulya emmere naye nga ne Kayanja bwe tutenda okulya ennyo emmere atuuka nakkuta n'agamba emmere nnemeredde gwe alidde ensi eno mu buli gavumenti wakolamu ng'oggyeko eya Idi Amin n'ogiryamu dayirekiti nga yeggwe atudde ku soosi we baliira emyaka kakati 38 neekulaga tonnakkuta opulaninga kukkuta ddi kyekibuuzo ekisooka mwami Yoweri Kaguta Museveni opulaninga kukkuta ddi n'ettanuuru etuuka nekkuta omuliro ne kuga buloka ziyite nze nzikusa omuliro ne gufumbeera ne gwesala
nesala pressure goli muntu wawa atakuta nga ne pipa etuuka nekuta amazzi negavulula negamba wajjudde gwosuubira kujjula ddi appetite yo n'omululu gwo suubira kubeera dissatisfied osuubira kubeera dissatisfied omutiitizi nga ggwe sajja yali badde akolerera entaana ye essaawa eno naye okyakolerera nsi weyita Ssaabalwanyi mpulira bagashuba bakutembeta Ssaabalwanyi ng'ogaludde oluyo olukuba omwana nsi omuto gw'otuuse n'okuzzukuza omuzzukulu nakabirye otuuse okwagala okummiza omusu oba Ssaabalwanyi jakana nadduli gwe wasse muzzukulu oli Ssaabalwanyi wawaggwe mulekeraawo okumisinterpretinga ebigambo Ssaabatemu n'omufuula Ssaabalwanyi Ssaabasaanya Ssaabonoonyi mbu Ssaabalwanyi bolowooza buli kulwana kuba kwansa nti omuvubuka asanze abaana ku luzzi basena mazzi kutwala waka n'abakuba emiggo oba n'abakuba ebikonde mbu n'oyo aba Ssaabalwanyi oyo aba Ssaabonoonyi taba Ssaabalwanyi aba Ssaabonoonyi si buli lulwana nti luba lwansa kakati mwawule ba Ssaabalwanyi ne Ssaabatemu ne Ssaabasaanya ne ba Ssaabonoonyi era wenna aliddamu okuyita Museveni Ssaabalwanyi mu Uganda empya kulya mu nsi gwe musango gwe nnyenda okuggulako mu Ssaabalwanyi ogalula oluyi oba okwata emmundu oyagala ogitunuza mu Yekolera Itongwa omuzzukulu wo nakabirye munaawe oli Ssaabalwanyi obutiitiizi obukuli muli mutiitiizi wa just a coward mpozi ng'oli jeno mu bakaward ng'oli Ssaabalwanyi mu bakaward kubanga ne mu basiru wabaayo omugezi waayo bwe kibanga oli Ssaabalwanyi mu bakaward then you are but if not so never call yourself a Ssaabalwanyi ekigambo Ssaabalwanyi kinene nnyo kikusukka okutegeera era kisukka erinnya lyo omubiri gwo n'amayisa go ekyo ekigambo kiyitibwa ba Nelson Mandela ba Thomas Sankara n'abalala bangi si gwe yuwika kuta Museveni ssebo era yenna addamu okuyita Ssaabalwanyi mbu Ssaabalwanyi musajja wa myaka agenda mu 9 ali kavubuka kakazzukulu ke kannakabirye ayagala kukasaanyaawo enkya nga yeeyita Ssaabalwanyi ku ddiiru ki naye twakugaffe tuli ba bulijjo bino ebintu twabitandika mpola ne mugambe ezo nkuku nnyingi tugenda zinyigira mu kibatu tujja zinyigisa ekigalo kisajja enkukunya olunaku olwaleero zikutuddemu muganda nti tetuli wa bulijjo luli wali olwananga n'abakadde nga batyamu kirima nekadiddeyo enfa kino omusajja essaawa eno olwanagana n'abavubuka ate abavubuka ab'enjawulo abatatya kufa ate abalinamu ku ddiini omuntu alinamu ku ddiini tomutiisanga na kufa yensonga lwaki waliwo n'obubinja bw'abatujju obulimbira abantu mu ddiini weesibe ebbomu ojja kgenda mu ggulu ng'otulise oli neyeetulisa kubanga akitegedde eri eggulu kakati nange ndi munnaddiini ndi musajja munnaddiini kitegeeza ki sitya kufa akawunti yange ey'emagombe ngagga n'okusinga ey'e Uganda tekuli yadde olw'ataano naye ey'emagombe kuliko buli kimu kubanga nsaala ne bwenfuna 5 nsaddaakako kakati akawunti yange ey'emagombe ngagga tontiisatiisa nga tokiddanga namu mulundi ogwokubiri kajja nakkujjuutuka lwoli kiddamu tiisatiisa bye wali otiisizatiisizzaako akusinze mu mwana wa Itongwa kali gwe tokimanyi nti ndi mwana wa Itongwa mwana wa Itongwa bamutiisatiisa mwana wa Habati Itongwa omalega mutiisatiisa ova eri ogambe nti ngenda kuba omwana wa Itongwa mu mwaso omutwe naye ate emyaka akankane yeggo ntiisatiisa mama mukulu wange erito bosi nze nsokulaba mwana wa taata ggo ntiisatiisa abusinze gwe bw'oba owulira okoyinza okuwogganira ng'okoyo okuteeka ku bunkenge nakugamba eno ennyanja etabanguse sula omugugu gwo nange nsuula ogwange kakati era nenkugamba va mu ntebe nange nve wano naye ng'okyaliwo nyanja etabanguse oyagala osuula emigugu gyaffe mu nnyanja naye ogugwo toyagala kugusuulamu va mu ntebe eyo nange nve ku intaneti
ndekera okwogerako bwekera ku makya kwata loole giyitaawo Entebbe pakirako ebintu byo dewammwe ewaana wallahi bwe ndikwogerako nkusaba onzitanga ng'omaze okutuviira mu nsi yaffe naye ng'okyaliwo nange wendi oba owulira okwoyo omwana ono okuteekako pressure faawo as simple as that bw'oba owulira okwoyo pressure eno gye nkutaddeko vaawo bino ebintu si byampaka wasayininga wanaffe nti olina kubeera wano myaka 5 nti Entebbe olina gitulya mu bbanga bweriti nti ojja kumenya endagaano ojja kuba omenya endagaano twakuteerawa contract Entebbe mwotudde bakuteereddeko superglue tolina vawundi n'ebikutuukako ng'oli mu yo ojja bigumira olw'okubanga waliwo ekyakusibirawo vaawo oba okoye pressure gy'emyaka gyo wali badde oli lwakitula today ng'olina baana ba Muhoozi ng'olina baana ba Pesha ng'olina baana ba Natasha ng'olina baana ba Diana abazzukulu we bakuweeweetako muno mu lubengo ng'oli mu kwesiima bwesiimi ng'omusajja omukulu naye oli ku pressure z'ekivubuka oli ku pressure z'ekivubuka bw'ani yakugamba tempologoma enkadde esobola okusigala ng'eyigga nga bwe yayigga ng'ekyali envubuka olowooza twali basirufu abaganda okuga nti empologoma enkadde eteegera ku lunnya genda ewammwe oteegereeyo tokyasobola kudduka misinde gya kafubutuka eno reesi y'abavubuka giveemu tokyasobola kudduka misinde gya kafubutuka omu 77 eno reesi yaffe giveemu wano we tuli waweekeeza nnyo olaba waweekeeza ffe bavubuka n'odduka n'owulira ng'omutima gukubuuka musaasira gwe mu mukadde waako nayagala otiisatiisa abantu olimidde mu sipeesi yaffe buli kintu kyakolebwanga n'ebiro ne time today ne bw'ojja ng'oli muyimbi wakadonkamu mulungi ng'okunkumula ennyenje osinga ne kafeera eddoboozi oba ssebata tosobola kutunda this is not your generation ebiro byammwe biba byaggwako omulembe gwammwe guba gwaggwako sige nti abayimbi bakadonkamu bayimba bubi naye ne bw'ojja tudde ng'oyimba bulungi naye ng'oli wakadongo kamu tosobola kukola hit n'ofuna ssente mu luyimba olwo because oli mu generation ndala nnyo oli mu time y'abaana balala nnyo time yammwe yali yemabega kakati kyabuvunaanyizibwa no rebrandinga nojjanga bano then okuzza ebyemabega mu generation etali yoyoyo Museveni ali mu generation etali ye kakati kafubutuka amuleeze lire amuleeze atandise okutiisatiisa bannannyini generation eno tudde Sebatta talina moral authority etiisatiisa King Saha nti va mu space yange kubanga Sebatta yali mu space ya King Saha kati naye Museveni tolina moral authority entiisatiisa kubanga eno space gy'olimu yange n'abavubuka bannange gw'omukadde olina kubeera bbali ne tukwebuuzangako we bitulemeredde ng'abavubuka naye si gwe ntegeeza bakadde banna abalina ku nsa si gwe Yoweri Kaguta Museveni oba ntegeerekese boss ntegeerekese sweet va mu space yaffe otherwise bw'otali va mu space yaffe eno generation egenda kukumalako nnyo emirembe kubanga gwe wagirumbagana mu space yayo nkiddamu kyemphasizing eno space yaffe siyo tojja tutiisizatiisiza mu space yaffe otiisatiise ngenda kutta so what gwe toziikaniko ku myaka gy'olina toziikaniko ku bafu gwe wamaba batteera bye waziika oba oyo gwe wasembye oziika gugolooza gw'okyasembyeyo okuziika oba gwe wasooka oziika ffe nno munnange okufa twakumanyiira kati eno ewaffe kubanga ye baana baliwo mwabeeyita bakagaba bulamu mwatusalira dda gwakufa era buli ayogera afuuka mulabe wammwe mu Uganda Yekolera ayogedde bannange akaana koogedde yes naye eno Uganda yaffe muganda wange wa the flashlight channel mulengeddeko wano Dr. Heba Rogers mbakubiriza mwenna mugende ku the flashlight channel musubscribinge kubanga oyo yatulagidde ddala nti waffe ddala asobola n'okufa ku lwaffe mwenna mbakubiriza olumala live eno mugende ku the flashlight channel mumwongere subscription I salute you comrade
oli waddala omudaali gw'abazira ogulina mu Uganda empya omudaali gw'abazira ogulina mu Uganda empya atiisatiisa ngenda kutta ngenda kukola bwenti otani waliwo wano muganda waffe Yekolera Fred bunanga atera nnyo kukoze noonya ebyokukola ove mu kwasamansi ebikyakukola tukawo ku YouTube olaba abaana ba channel ez'enjawulo essaawa eno bali mu kulaga vidiyo yange kuliko abalabi balaba ate bo bali mu kukola mwana tusente katoyinza kugamba mulimu nti noonya omulimu oli mugwi wa ddala ogamba omulimu nti noonya omulimu oli mulalo era mbasaba mwenna bannayuganda bannange ku nsi kuno kubaliwo ffe ndowooza tekuli agenda kuwangaala myaka 10 kitegeeza okufa gyali essaawa yonna ffenna tugenda kufa gyali baganda bange era si kipya naye temwetiiririranga kankubuulire gweoyinza okuba mu nsi muno osinga kutya kintu kye bayita okufa naye ate ekintu kye waalisinza okutya kwe kubanga n'okutya nkiddamu totyanga nnyo okufa kuba ne bw'ofa ne bw'otya okufa ojja kufa totyanga nnyo okufa naye tyanga nnyo ku nsi ekintu kye bayita okutya era olwane nnyo wejjemu okutya mu ggwe bw'olijjamu okutya mu ggwe bino byonna ojja kubyogera kubanga ddembe lyo bw'oterwanirire gwani ali kulwanirira ggwe gw'olowooza omwana we atafuna kyakulya ani alina okukeera ennyo okunoonyeza abaana be ekyokulya singa baba basuze tebalidde neiba gwalina okukeera okubanoonyeza ekyokulya pabrains nkutumidde kakati nawe bw'olyejjamu okutya okukulimu yengeri yokka gyosobola okununula generation yo ono nabagamba ddagala fu bwe liwawo lifuuka butwa eddagala lyonna kasalirwawo lifuuka butwa kati Museveni yafuuka ddagala fu mwe mulina okulijja mu sipeesi yammwe ate linnabaleetera butwa mu mubiri gw'alowooza nti okufa kwe kusinga okutiibwa kyera omuntu alina kubaawo nga yeekengera kufa nze ate mwana ttu ekintu kyensinga okutya kwe kuba n'okutya mu nsi muno ekintu ekirala kyensinga okutya kwe kuba omusiru ng'eyabo mulaba ba Frank Gashumba babasajja mivule baani bonna nti ebintu ebyo nti okuba n'okutya ate nti okuba omusiru nti okuba n'okutya ate nti okuba n'omusiru ntya okuba omusiru kati Museveni tuli mu ggulu kale ofudde nange nfudde yingira ku main gate bakubuuze nti ono watta wakyo nnyonnyola ki yingira ku main gate mukama akubuuze nti Yekolera ali wano gwe wamutta naye watta wakyo nnyonnyola ki naawe ekyokunnyonnyola tokirina n'ekyokunnyonnyola kyennyini ye takirina kubanga naye akimanyi ddala bulungi nti musajja muzibu akuba oluyi ate ye n'akaaba gwenze nina okunoonya okutta so si gwe kunnoonya kutta kubanga tolina kyommanja tolina kyewampola bajjajja bange bakitange be baakuwola omusaayi gw'abazzukulu baabwe n'abaana baabwe gwe baagabulira mu lutalo olwakuleeta mu buyinza toyina kyommanja nze nkubanja era ne bwonzita olwaleero ngenda bugenzi wa Mukama ne mmuwa empaabi that's why nakugambye bw'oba oyagala okumanya obuzibu bunkwataako bukwasi nsonga wamu na busonzi z'olutuuke wa Mukama nga mmuwa empaabi ndowooza abaatusookayo tebaamuwa mpaabi olaba oba olisula oli mulamu abantu abaasookayo be wasooka okutta tebaamuwa mpaabi nze lwendifa ngenda kugendanga n'empaabi ndigenda n'empaabi ewa Mukama munnyonnyole byonna
kakati abasooka baba tebamuwa mpaabi ngenda akompola lwendifa ngenda genda n'empaabi leka kulowooza nti ogenda tukuba empya ate gwokaabe tiisa banno noonya bootiisa ffe toddangamu natwezannyirako tuli ba bulijjo ekyo naawe okimanyi noonyanga bootiisa toddangamu okutiisa abaana b'abantu tiisa omwana wa Itongwa gw'oli mwana waani nze ndi wa Itongwa oli mwana waani Museveni gwatiisatiisa abantu oli mwana waani tenkyakutawaanya nnyo nze ndaba bulabi goba oli onoonya emirembe step down nkuwadde option 2 bw'oba oli okola Yekolera okwogera ku nyungutwa oba step down dewamu bwe ndiddamu okwogerako olwo ndiba nfuuse mugwi wa ddalu naye ng'okyali awo wenjagala awo buli munnayuganda waayagala awo entebe muli njagalawo okuteekamu owange gwe nalonda njagalawo entebe yo njagala Kyagulanyi alina okubeera ng'okyaliwo weetegeke abakabbika gumya mugongo nkulembeze mubi gumyanga mutwe mwana musiru agumya kabina nga basomesa bakuba era omwana omusiru bw'awulira ng'akooye emiggo gya ttica gundi akyusa essomero naawe kyusa ensi deewammwe mukulu yani okutiisatiisa nja kutta jajjange Sylvester Kiwanuka gwe wamutta omwana ono awuliranga ennaku zino ssebo n'obuyinza abukiza Mungu tiluli Mukama yayinanga switch nti emulago ttayo bwe batyo n'omuyayi kati yayagala okuttanga omuyayi kakati switch naye awulira agirina anyigabanyezi Yekolera afe Jakana afe Gondi afe weewe bw'ovumira teribuukira ku munyango zannyiranga ku gwe wali ozannyiddeko ate nze nkubuulira ebigambo bino sometimes bino byenjogera sinze n'ababyogera ejjajje n'abati Itongwa yabayogera alabika kati n'okuntemba ntembye byaŋŋamba yambala genda olwana entalo zange ze naleka simaliriza ngenda akumpola nkoboolidde ngenda akumpola gwe nja kukutukira mu ngalo oba ojja kunkutukira mu ngalo wendi ate siridduka nakugamba nze tojja kuntiisatiisa nziruke bannange Museveni agenda kunzita I'm here. I was born, raised in Uganda, and I will die in Uganda and resurrect in Uganda. Ntegereke sonjogeza n'oluzungu lwange naterekera ebbanga nasaalibwa wano nkulidde wano nja kufiira wano ate nja kuzikirwa wano neera nzuukirire wano gwe toyina moral authority ngoba mu nsi yange munziruke Museveni akunoonya munziruke ndekemu gwe omugwira nze nziruke nannyini nsi nze nziruke gwe omugwira oyinaayine ogadaale osaaga nange ate nkimanyi mubaawo naye wennyini olabika kwoli muba obubaka babukutuusaako I will never go into exile. Nkiddamu General Yekolera Itongwa will never run into exile. I am here. I was born here and I will die here and resurrect here. Ne Itongwa yennyini omugenzi yali mutiitizi ofiira otya mu exile. Muzimu tegumvaako nga mukubye nnyo. Ne Itongwa yennyini omugenzi yali mutiitizi ofiira otya mu exile. How can you die into exile? Omugwira nga yakugobye mu nsi yo. Sigenda nze kubanga Itongwa. Nze ndi wanjawulo nnyo nti omuntu kaŋŋambe omwana alina abazadde alina maama ne taata bonna bagezi. Natwala okubongo bwa maama n'obwa taata wa teyaba mugezi nnyo. Akati Itongwa teyali mutiitizi naye ng'alinamu akatengo. Kati ate nze ndi mugumu nnyo siinaamu yadde n'akatengo. Kuba nagatta obuvumu obwange bwe nnina mu nze. Ne ngatta n'obwoli
ndi bomu yabika kutulukira mu ngalo gwe nkubuulira ngenda akunga mugendereza ani gotiisa tiisa sale nako kikulumi ani gotiisa tiisa gwe nkufaananira abakutya olowooza Uganda erimu abantu bameka abalala bakutya nize sikutya ensonga lwaki nze mbyogera ne bannanga abalala abasalawo obutakutya tali omuntu yenna atakutya mutenga nnyo kuba gw'omanyi oli kaliba nnyo olaba sitaani oyo wamaanyi naye omusumba kasita amulaga nti sikutya ate yamutya nnyo kuba amanyi ono obuvumu bwayina okubanga tatya abantu gwe batya wakitalo nnyo nange ngenda akumpola abantu bakutya nze sikutya that's why ate nkusonze namu fene ddanga n'abantu abakulu tetubasongamu tuti olaba n'omwana omuto tomusongamu naye gwe sikutya nkusonze namu kikulumi ati awulira obusungu agamba oba ndikakolera kyate ki kali mu nsi yaako naawe genda ewammwe owulire emirembe bwe ginyuma nga naawe olangira abagwira mu nsi eyo ndi waffe tosobola kungoba mu nsi y'abakitaffe n'abajjajjaffe gwe mugwira wano. You were a refugee in our country but you need to control us in our country homayo agala okuweera amateeka mu nnyumba etaliiyo gwani agamba neiba nti omukazi tomweba kakolwa wakusatu owuwe gwe yewasiza mweba kakolwa sandiroka owuwe gwe yewasiza kati gwabaani okututiisa tesalwa nagaye mbu nejjakana yayogeranga bwato jakana erinnya lyeddamu guli ku nsi oli mulambo ogutambula. Even your mother cannot be proud of you oli Kampala ojobona Bwoyogera jakana yali abantu bali so proud of him bonna bana Uganda oli wana ekiyenje n'ennyoka agamba bannange nejjusa olunaku we nazaala eddenge lino senga nakozesa akapiira bali wana awoza munejjakana yayogeranga bwatyo jakana mulamu that's why naawe osobola omwogerako olaba yafa naye gwe osobola omwogerako naye nga gwe omulamu ne mu kika ewammwe basenga abo abamu tebakumanyi bawulira buwulizi nti mwannyina bwe yazaala omukazi mu malaaya yeetundira ku speak resort ye Munyonyo kuba nyiza oyo ye Itongwa nyiza kati bwolaba onyize kubye bwetu saasira Museveni gwenkeererako n'ensulako yabba omulambo gwa jakana mbu bagutwala ku posti mbote. Ate bwenfanga nti temunkabiranga bwenfanga temukaabanga just celebrate me but general tebabakabira ne bwe ndibasisima tuse lutabalo luno kubanga omuntu yenna bw'oba ova ewaka osooka kuba kabonero omukristo omusiraamu ga bisimilla kitegeeza gy'ogenze wakyayinza okubaayo okudda n'obutadda wayinza okubaawo walungi oba emitawaana kitegeeza nti buli lunaku oba osuubira okukola ki akumazzi buli lunaku oba osuubira okufa era tukulindanga mbaga naye nze bwenfanga nze saagala mudde namubyakaabakaabanga okwo ate era saagala okufa kwange bwe mba ngenze kuba discouraging nti temugenda kuddamu kwogera ale musigale nga mwogera nnyo kubajjukize na bujjukiza musiraamu genda oli embizi Ahmed bakuwano wano abantu batalya bya kisirusiru wano tewali musiraamu alya mbizi gwe kava wano temutiitiriranga ne bwe mbanga nfudde banange manyi Museveni ekyo kyabaagala mbwatta Yekolera mwenna bafuutu soja bapiti bamumira nsanafu mutye mugambe musajja atandi kuba ekyo kyayagala kubasiga mu fiya ayagala kuba yensiringa mu fiya naye njagala bwenfanga ate mubeere nga bakabijja nnyo mugambe nti kirina okugga okufa kwange njagala ebeere switch ebajjukiza ate bwe mutayongeramu maanyi kulwana mwenna mugenda kufa kubanga omulabe speed kwaliba abaliira ate nnene nnyo nakati speed Museveni kwatulira ye speed gyenjagala ate mukozesa okumuwa wawagula so ne bwe mbanga nfudde don't cry just celebrate me Museveni olabye ti omuntu alata kufa n'ekiraama akikola mu kamera ku live kati tiisa banno
nekiramu omuntu atatya kufa kikola kulaivo kati tisaba nno sinze Itongwa waabwe owulidde baba owulidde munywanyi nyenda akumpola myaka 9+ kuba olimba abantu nti sayo inansanga ne Museveni ogera myaka 9 myaka 9+ musobola okuddaawo otulugunya abantu bakulagirira Itongwa gyali muzzukulu wonna kabiri nyenda akumpola nze ndi nnyanja nze ndi muntu mulambo ogugudde mu nnyanja nzikamira kakati naawe tujja kwemira osaaga osaaga tujja kgenda ffenna nkubuulidde yenze Yekolera Itongwa. I'm here. I was born here. I will die here, buried here, and resurrect here. Ntegerekese tontiisatiisa ebyo mbukadduke kagende mu Ekizayiro ani gutis gwendekewo gwo Munyarwanda nsi yange ndekewo tiisa banno zitoddanga mu kuntiisatiisa ebyo bya kijjega wamma yenze Yekolera Itongwa mbaagala nnyo mpozi n'ekirala nnyongera okubajjukizaamu nga sinnava wano ekuba nkeesa lukya nnyinza okuba leero wendi ng'enkya siriiwo nsaba munyambeko tweyama nga bannankyukakyuka abakkiririza mu mirimu gya Jakana Sulaiman Nadduli abasiima obuweereza bwe abasiima olubimbi lwe yalimako tweyama okugula kilo z'omuceere 3 ku Duwaye ebirala bali bikolako naye naffe olwalo lwaffe ku Duwaye oba bwe bweyamu bwaffe ku Duwaye tweyama okugula kilo z'omuceere 3 naye omukulu wa Rosias Matovu Junior muganda wange munnamawulire yabeera ennyo wano ate yabamu nnyo mu music industry ng'essaawa nawangalya mu ggwanga erya Canada yampeereza kilo z'omuceere 5 muganda mwannyinaze omu atayagala mwatuukiriza linnya n'ensi mwava naye yampeereza kilo z'omuceere 5 wenjogerera ku lumbe ku Duwaye ya Jakana Nadduli eya40 ninawo ensawo 100 mbuzaayo kilo 2 mbadde nsaba nga bwe tuli wano buli omu ne bwakontributingayo nekyasobola kyonna ate Jakana tutakyaswa kuwa mmere tumuwe tuweeyo omuceere oguliibibwa abantu ne bayimaamu ku Duwaye nkakasa naye Magombe gyali alisanyuka nti obuweereza bwange bwasiimibwa so mbadde mbasaba munyambe buli asobodde ampeerezeyo kyazupeereza muceere gujja tuuka iwa Haji kilo 10 zo zaafunise embulayo kilo 2 buli kasawo ka 22 buli kasawo k'omuceere ka 22 so mu budde buno ninawo kilo 10 mbuzaayo kilo 2 naye njogerera kasawo k'omuceere aka kilo 5 saako 10 buli kilo 5 za 22 so naakafunako kilo 10 obusawo bubiri obwa kilo 5 badde mbasaba munsondereko kilo 2 ezisigaddeyo muba mwasiima emirimu gya Sulaiman Jakana Nadduli ennamba yange eri 0701 74 88 28 0704 74 88 28 buli alina k'osobodde leeta Abdul Kikomeko baganda bange abanaagirabira ku YouTube channel gye bayita Geno Itongwa Yekolera nammwe ennamba ndowooza mugitegedde ereeta Abdul Kikomeko 0704 74 88 0704 74 akuba kinnumye ennyo okuva ku live eno nga sirina ketufunyeeko mu nsawo y'edduwa ya Jakana Nadduli
Mwannyinaze ennamba yina agipiniiza agitaddewo agipiniize. Kangipiininge ennamba yeeyo. Ennamba yeeyo mpa ku nnamba eya MTN. Tebeeraawo mpaka ku nnamba ya MTN. Nange sigimanyi. Jaggibawo ennamba ya MTN kuba nayo mbi. Ennamba eyo 07074888 teekako okulwajjakana Nadduli. Wakiri tuve ku live eno nga tufunyeyo ate akasawo k'omuceere tuweze 10 tumanyi nti afuuwe. Tugitambudde gugende ewa Hajja Abdul Nando yereeta Abdul kikomeko 07074888. Leka kugamba nti Jakana yayogeranga n'akunkumula ennyenje. Jakana yayagalanga ensi. Naye ng'ekisembayo ku Jakana tetusobola kikola tukikole bangi. Mbadde nsaamusaamu buli alina kw'osobodde kantereko ku nnamba eyo ŋŋambye nti Jakana. So kyekyo nno baganda bange ne bannyinaze emmere y'omufu ebadduwa waliwo naagaye nti Jakana yali wa NRM kyemuva mwamutta omusango gwe mwali mumuvunaana ate kuba wammwe mwe muli mbizzi nti mulya n'ebyana byayo. Yenze yeekolera Itongwa wamma Shine William nsanyuse okulabako wano muganda wange weebalenga okufaayo weebalenga okunjagala n'okunnoonyako buli budde okulaba nti ndi safe. Shine Williams mukulu wange ate nkwebazaamu ak'ensusso oli mulwanyi Namige muganda wange weebale nnyo kututeekangako bukuumi okufaayo ku bulamu bwaffe abalwanyi abali ku ground muganda wange na coordinatinga nti obuzibu butuuka ku ono Yekolera kale omanyi waali gezaako omufune tetumufuna wano simuwuliza. So oli wa ddala 5 otherwise yenze Yekolera Itongwa musibe bulungi mweraba temwerabira okutuyambako tusonde omuceere ku ddwa Sulaiman Jakana Nadduli. Namba eri 0701 74888 0701 748828 07788828. Ninawo kilo 10 Matovu Junior Rosius yampeereza kilo 5 waliwo mwannyinaze naye nampeereza kilo 5 kilo 10 weziri twagala kilo 3 tusigazaayo kilo 2. Shafik, let me come into your inbox. Shafik, inbox me after this live. Mkwe MTN yange. Shafik mkuru wake. Inbox me after this live. Mkwe MTN yange. Inbox me. Ku WhatsApp number yo yenyini. Oba inbox me ku messenger oba ku WhatsApp number eno. Mwanyina zemba bazizaayi jataddewo eri ku WhatsApp inbox me. Sire bulungi mutambuze video gwange gwa 10 na kyemalira ne bampembe banne.